oyagaliza abantu abayitirivu amazaalibwa olunaku olwaleero agagotoganyezeeko ng'olowooza situgategeere bakulaalasiza era otegeereddwa era olina okubaako kyokolebwa ebirabo bitandikidde ku keeki naye nga tukyalya nnyo mpaka guno omwezi nga guggwako kale nno batisaluka kubala emirundi gigakumerana tugenda kubala Ndino 10 nya satu biri emu Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Fadi. Happy birthday to you. Wow. Echane kito chimpaji Faridi. Ulira echiga. Atira negwe chigobere. Echane kitoto yonke ulira echigambo echinyo. Waliwo gwano kutogwa abaddewo jjo. Waliwo echigambo kikocha. Chane kito wandewo echinyo cha. Chokere ategwa omwana omuto. Godi enokoye boyo nona tuyola buyo. Enokoyeri. Kweri. Olwaliro mazaalibwa gange. Omuntu asoso ganjagaliza abadde maama wange ku matya myaka 37 walugembe nze nkuze nkadde uze muzeyi ongobe emisinde tompita myaka gyo ongobe emisinde ono muwala wange bamuyita Hope. How are you? I'm okay. How are you? Uliotya ndi bulungi go erinnya lyo likufaanana maani Hope tusanyisa okulaba yasoma bya naye yasoma bya mawulire sikyecho mpaji ondabiranga ddala omwana omuto yasoma bya mawulire naye godi wendabira nti nkuze ono Hope omulaba namwetikanga ne mutwale waffe wali ematanga mu firimu nga mutwalira ku mutwe yatugenda mu firimu ne Hope kati Hope ate yankolera birthday party kati ate Hope amutumye bamuyita Party ali mu ggwanga lya Saudi Arabia bangi ne muwala wange bonna nze nabakuza ono singa kubadde kwononeka guwa ndibadde wabono tibasobola kwononeka era bonna ng'obala bali ku musitawa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kansubire nti party ali achireke chijala bikaubi nawe kanjogere mbayambye ngomba machichi dali tima lya kigodi Stella abimanyi byonna birthday era Stella kimanyo Stella nakigulawo fali byatota tubuziza ono mukwano gwa Hope batusanyisa okulaba chichiboleko nachogeze ekyo kyogeraga kalonanto ha sirika bawo kubira bigambo orugembe ontanudde osirika ko nedda goyogedde ku kalonanto ngonontanula wewe oba oli omulala nze ntichi omwogeddeko nentanu atuyimbira bulungi nino omwana ayogedde bulungi kati omuddiza ng'omwana omuto sijja kwogera tuwerebereza waliwo abaana basimatuka waliwo abaana bato bange bakyali baana bato mbalinde bagende tulyoke tukole ki mbalinde bagende mwogere ebyammwe ayo byokutufuga ennyo okutugaana okwogera situjja biki atuliza kwogera famamani mazaalibwa gekyali wange Faridi Mpaji today Nalensonga yoro bamuletedde kakeki awo mwana ka mulembe nnyo bwe buli obwakolebwanga bwa mulembe nabe byokunywa baleete twabanga ku mikolo edda mu kyalo wabituwadde wabituwadde akabeera kawerengereza ebigambo abe byokunywa babireete waliwo nyanzi bamulekawo ng'omukuza ewaffe kakati Sedero wewaffe kati ffe butamiivu Sedero n'agenda azikanga nyanzi tamusaaye olw'embeera olwoli akuba bamusayisanga ssente alimu twali mulumbe nyanzi abayogera akatayimbu ne kamugamba ne Sedero wakayondo akulemye okusaawa
Badensaba. Abantu bakulu. Siku mazalibwa ga munna. Kireke kijjala bikawo bimulo. Tusaba bya kunywa kyali. Jo watukubisiza wano baga. Kende maziride. Tekuli wadde amazzi. Wabande wa mazzi. Godi ekibajje ekisigaddewo kyo gy'okulya. Era oyo wa kinene. Kisigale hopu nani agenda. Abaana bagenda kola. Emisana baba bamaze Kamba twale. Hopu ogenze. Abaana bagenda kola kamba twale. Naye ng'era abaana bwe bakula otulabiranga ddala. Allo. Bye. Alidi ajja kutema embazzi. Weeyogereze ku hopu. Alidi. Twagala nnyo. Stella. Stella ajja tugende. Allow me to propose to you. No, we can jogera oluzungu. Stella ka propose. Stella, allow me to Tuli kumbewo. Yes. Suna tuli kumpewo. Yes. Njagala tumirako. Yogera mu Luganda. Allow me. Abantu bano bawulira Luganda. Tumirako kono kyaliwo fe wentebe. Kabalabe. Waliwo ono mukwano. Oh, senga enje ntebe. Oyo muntu mirire. Tindagirira yo kalenda. Suna bwayogera oluzungu. Fumite embozi. Stella, allow me to use this opportunity when I'm on air tenga n'obudde bwa misana. Tuli kumpewo. Nawe ndika kati mbadde oluzungu. Mchala Kayondo. We go. Iliga sente zo wezaraga. I would wish to propose to you. Mchala Kayondo bino bibyo. Iliga sente zo wezaraga bwawere. Taba ni proposing atonswaza. Ndisa nawe. Njagala kutumira ku mukwano gwange. Mikwano gyange mwenna muli Masaka. Njagala kutumira ku mikwano gyange gyonna nga gyonna. Oyo naawe ina kyoyisaawo. Ase simanyi luzungu oli abadde agamba ki? I want to send my greetings to all my friends. Antegedde. Amazina alwogera. Kadi suna mwesotinge. Mutesene walugembe. Naye alwogera. Ati naye abedde oluzungu. Bagambye luku. Omusajja abadde aproposinga. Amasimu gagatandise. Kyebadde kutaasa.